pulezidenti wa society of uganda private medical practitioners dkitr bayga lolume asinzidde ku ofiisi z'ekibiina ekitwala bannamawulire mu ggwanga kiwuja ekawempe n'ategeeza nga amalwaliro gaabwe bwe gatasobodde kuwa abantu bujjanjabi bwe bandifunye olw'embeerayo mu ggalo ekireese n'abamu ku balwadde okukosebwa masomero ne gaggala gavumenti ne ggala buli kimu ne kiggala ne tutekebwako karantini ne tutekebwako nekafio abalwadde ne baba nga tebasobolana kujja mu malwaliro ne babera restricted dkitar luluma agamba nti amawanga ag'omuliraano nga tanzaniya tegaggalawo nga kati go gakyali mu mbeera nnungi era agamba pulezidenti museveni asanye yeeboze ku bakulembeze baago okusinga bannansi okunyigirizibwa nembeera eriwo tetulabayo ku tivi ezenjawulo nti amalwaliro gagano galionjested bannafe abo bakikoze batya bwogenda okuteeka ku minzaani tanzaniya ne uganda tuli mu luse lwe rumu tuli ba mulirano ffe twewoze n'okwewola abantu baffe bafudde nendwadde ezitali za covid bwobeera nga gwe purezidenti museveni oba toyagala kumanya kikolo kyaddagala magufuli kyakozesa newebuuza magufuli edogo walijjawa omulogo wo aluwa okusobola okulaba nga ekintu kyo kitambudde ng'ate ffe ewaffe tuli mu karantini ewaffe tuli mu kaf dkitar lulume era ategezezza nti wadde purezidenti teyayimiriza malwaliro okujjanjaba balwadde kyokka bayise mu kunyigirizibwa kungi omuli okutuula obutuuzi ne batafuna balwadde n'ebirala bingi nga bwayongera okubitangazako si lwakubeera nti naamalwaliro gaffe bagaggala prezdent teyaggala amalwaliro gaffe kubanga batutegeza era nga bwe kiri nti eno emku sekita ezisinga okubeera ez'omugaso mu bantu abantu balwala buli kaseera ne bwoba nga tebalwadde covid-19 naye munange tubeera mu malwaliro omwu ne tukonkomala ng'abalwadde baffe abantu baffe abalwala nga beetaagao ku bujjanjabi bwaffe tebasobola kututuukako ono era asinzidde wano naasaba wabeerewo okunoonyereza kw'abannasayansi mu ggwanga ku kiviiriddeko bannauganda okubuusa amaaso ebiragiro ebyateekebwawo okutangira coronavayirasi obutongera kusaasaanira mu bantu abasawo bano we baviiriddeyo okulaajana olw'okukosebwa kwe bafunye mu malwaliro gaabwe ng'omuwendo gw'abantu abakakasiddwa minisitule y'ebyobulamu okuba ne coronavyirusi gususse mu lunaana